Banenga hello mamikwano mugamba mutya muli mutya muli bulungi bamikwano leero nze okusomesa ku nsikina bamikwano abakyala mbulyo nga tetumanyi kusikina sijja nakwejjamu lwa nsonga ndi munnange nayiga biizi bamikwano gye muli munkubira akalulu mba gye mbuli mbalabaawo nga mwenna Kakati bamikwano mulimu otya emirimu gigamba gitya tuzze kwogera leero ku kusikina bamikwano tetumanyi kusikina omusajja yenna agenda nakuyingira nga wena oli olinga ali ku nkumbi bamikwano tubeera ku mbolo gye tutegeeza naye gwe wena nobeera awo ng'oli bibyo oba oba olowooza baana tubigyemu ebyo bannange osikine bulungi ensikina okimanyi ensikina yina engeri gyereetemu nova n'okuwayiza omwami wonti tamala aba amala mukwano naye ensikina yo ensikina yo mukwano ensikina yo ereeta obuzibu sikina bulungi omutunule maaso omugambe hani eba naye enjogere kindeke ki nga nina bingi ebyensikina omubeerayaza nina obbagamba nina obbasomesa ebyensikina ensikina leero yeetuleese bamikwano yenna aneetaaze tuli bweyogerere ennamba eri ku sikuriini awaggulu mu byensikina byonna kitegeera mukwano omwami bw'aleeta embolo ng'owulira onyumirwa toddamu ii nedda mami ebyo tubikyusaamu yogera naye kale wowulira ng'oswala kale mu kisenge kyennyini muli mu kisenge ki mulimu akale yogerera mukutu kwe omugambe mukwano ompulira ondi munda dadi kale mulina abaana mulina abaana kati first born banaiba bakuyita tata tomu mami tomu tomuyita mami tomu muyite second born bamuyita ani olwo tumuyita ani bannange obaanabo gwino omwana wa sekondi booni nkoba omuyita mugambe ta bannange nga bwomuweweeta nno sikugira mumwa gwokka muweweete kyentegeeza omuweweetako bannange ne bwobikola byokka action bannange omumwa ne actionizi nga tuli ffenna bannange omumwa nga ne actionizi kwotadde eno bwomuweweeta ate tosikina ngaaboggola nedda mami oteekamu kano ka akawoowo mukamwa oleeramu banange njogere ndeke ki yogera naye mugambe dadde okitegeera ompolera anje mundata muyita erinnya ly'omwana we yennaggwa gwawulira gwasinga okwagala okitegeera ng'osikina oyita tata gondi kyentegeeza muyite daddi gondi oba omuyita taata oba omuyita daddi gondi erinnya omwana we oyo oba sekondi booni tomuyita bino bya pabuliiki tata gundi nedda mukwano ensikina erina okukyuka muko nga oli nga wena owulira ya ngaakuwulira olaba ne waba agudde nkulayirira eddamu neeyimuka ensikina kintu kikulu nnyo mu bulamu bw'abakyala musiti buno bwentegeeza buno obweno sitegeeza obulamu buno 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 ntegeeza buli mukitegeera bakyala nze mundeke olina okusikirira omwami yenna nawulira nga ya ne waba alinayo kali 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 ne waba namba bbiri ne waba namba emu nga namba bbiri okulira bagamba bamuwaana bannanga ekikole ojja kudda okubye ku namba eyo eri ku sikuriini ojja kunyuma.